Abali mbata wabagumi kuparlament bavudde mu bitundu okuli West Nile, Kigezi ne Bunyoro nga baagala abasaire ku magezi oluvannyuma lwa paalamenti okusekoma okulima ekirime kino ng'egamba nti kiviiriddeko abantu bangi okukwatibwa endwadde. Abamu bo bajja wano mu paalamenti nga tugoberedna ssente za ffeeza ezabanga mutaaba. Kati gwe bw'obeeranga gwe omaze okulaba nti ssente zivudde mu taaba zintuusiza wendi. Oluvannyuma ddala bwe zikulinyisa waggulu ku muti n'olisindika eryo n'ovaayo otya. Bonna abaganye okuyingira munda ne balonda mu bataano bokka be babasinkana Sipiika Kadaga ku nsonga yaabwe. Bagamba nti abo mwe bajja ekyokulya nga tebayinza kutunula butunuzi ng'omulimu gwabwe guggwawo. Tetuli first kubanga tulimeta abo by force wabula tumulima lwa kulabanga amagoba gamuvaamu gasinga bino ebirime ebirala. Abaana tubasomeseza mu taaba. Twagezaako okulima ebirime ebirala nga kasooli, binyeebwa, muceere. Naye nga ssente ze tujja mu birime ebyo tebyenkanankana na taaba. Beewuunyizza ababaka bano bye balonda okubateesiza ate okutandika okubasa obwavu ne batiisatiisa obutaddamu kubakombya kalulu mu kulonda kwa 2016 okwengedde. Banga agenda kati okulemererwa n'amakogola biragandemwe abaana balime okusoma n'obwavu bweyongere. MP za Marikini leo ba akapa kurusi. Banga tebagendeyo forever. Bajjayo kaseera buseera ne bavaayo ne badda ne tuteeka mu keekeeri era ne tubazzaayo bwetu. Tujja kuba nga tufuna amaanyi mangi ag'okubazzaayo bwe babanga batusimbira bwe bati. Baagala waakiri bafunire ekirime ekirala ekinavaamu ensimbi ze banakozesa okutwala abaana mu masomero. Batungeyo ekirimu ekindi kyona ekikuingana n'etaaba niko naitwe tusurvivinga bwomezi bwaitu. Baitu kitaleke wako na wakole kitu kya mulingo nkogu bakimanya nti hansi tuku sasa kandi tetwa kitu imukize kujja hano. Tapa mani ara ama school fees of amatusi ilifutu leba fianzi ya marikini ya zususu. Amyuka sentibo ichibine chibagata Jessica Saija arigiza angatawa wata ina kabiko na ili abantu wata mulima chokanga betagamo kulungamizi wa mulimu gwabwe. Ye nsongolachi tuvuwayo nitujia maso wa government tusubulo kutuki ya parliamentarizu wakola amateka wakola amateka nga gali friendly jasubula oketaringa kwa abalimu. Anet Namyalo ya kusakide gwenu kwa Bukede TV.